Omuyimbi Lydia Jazmine avudeyo n'ategeeza nti ayagala TikToker amanyikiddwa nga Kakono asibwe era aleme na kufuna bondi. Ono nno TikToker amanyikiddwa nga Kakono yakwatibwa poliisi oluvannyuma lw'okulumba abayimbi wamu n'abantu ab'amaanyi mu ggwanga lya Uganda era nga gwe yakasembayo okuvuma ye maama wa Gravity Omutujju. Era ng'ono yalumba maama wa Gravity Omutujju ng'ekivvulu kya Gravity kyakaggwa ekimanyikiddwa ng'okwepiikya kubanga maama wa Gravity Omutujju yaliyo. Ono yalumba Prime Minister wa Buganda Charles Peter Mayiga, bazadde ba maama wa Kamiliyoni, n'alumba maama Fina era n'alumba ne Full Figure era nga Full Figure y'omu ku abo abamusibisizza. Kakono ekimuyisa Kakono kubanga omukono gwe ogumu baagutemako engalo tetumanyi kikyabaawo. Wabula bwe bamaze okumukwata ono nno yatandise okwetonda era ng'agamba nti byonna byonna byali bya TikTok teyabitegeeza wabula asaba kisonyiwo kubanga tagenda kubiddamu. Lydia Jazmine agambye bannamawulire nti ayagala Kakono asibwe oba afune ekibonerezo ekimugwana olw'ebikolwa bye ebibi. Ono yategeezezza nti agenda kuvisitinga police station ye Katwe newe kuba kuba wa ssente ajja kuziba wa alabe nga Kakono tavaayo ku police bond. Era Lydia Jazmine yategeezezza nti bwe yamulabye n'abuuza poliisi ki eyamukutte asobole okugendayo straight abagambe nti ono temumuta ebikolwa bye bibi nnyo. Ono yategeeza nti era wonna wafunira akadde agenda kwogerayo kugendayo ayina bafande bagenda okwogera nabo balabe nga Kakono tebamuta olw'okuvuma abantu ab'enjawulo mu ggwanga. Ono Lydia Jazmine yagambye nti n'otunyuye omuvubuka omutongo oyo ng'ayonoona platform gy'alina agikozesa bubi kyokka ng'alina future mu maaso naye nga yeeyisa ng'ekitagasa. Ono nno Lydia Jazmine yayongedde okutegeeza nti ayagala Kakono asibwe olw'ebyo ebikolwa ebibi bye yakoze. Yongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tuteekayo video.